Kumusezi. Yali abalemeredde. Omusezi magandazi. Magandazi ne mwebe. Abatibali bawo. Naera. Twatu ino mukwasaganya nga ochachi ino kozesa. Mwebale nnyo. Twagukola. Katoli ku Ugandan Lifestyle. Kye kyasukusikiriza. N'ogamba segawa. Kakubireka akasimu. Tulabe ekigenda maasi nolekwa omulimu gwa defense anti kati kakati ole engeje kyandi kya kuyamba bantu yes sir nalabe nga ate we kibanga neno bwe guli nga neno mu kibuga neero buzuwe buli ekibanga kya kuyamba bantu ogwa omulimu banso bakufa gwe service kijogamba jogendo tusa jono mwete gifungo gameno njisobola service era ebyangu bimanyi awetaga amanyi kwa kati na ulide nongeri yono mwenzo mkono chigwa kutuka. Na henga chidja kuneta kiso kujo kula chi. Kwa gamu gadi ngo kumbira kuchido. Kwa bodyguard yo. Ya boso wa masenda kase mbae watulega. Yali vya wangulu nyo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 . Mwisera chideni. Tugena kura kutu. Nela senti tinabalega. Nyo kusinza kumulimu we gwari. Kikali yaka senta karika sana. Kati neri wali ya abantu. Boba doku kule mbelo wa wokuma. Haka kati ya abu. Ono assistant wangi Alex. Ndia kubachi kwa sagani. Na hene ya wimna mwetaga jia ambiri kwa nini kuchido. So wana yu mpubira na kulache. Ni wa mpereza. Kansubile ntu wafude mbulonji. Anafude mbulonji. Yari tutu. Kati kati. Nzo akwa sagani ya matekanyo nzo vivayonga. Si hude. Demu nafu. Ne kameramani wangi wikilivu, munafu. Nsongeyo. Katikuche, unsongeyo. Ngeto era lika. Nga wendi. Ngeto era lika. Kati china chi, saa wazino, cho inzo kuetaga. Wengagu. Saa wazino. Kakati. Mwanyenge, inabu mutawu. Mine vine vintu vimitilo. Bientelo kula ku TV nga bambadde mugundi. Gravus. Gravus. Eh. Ebizaba baby kondi. Aha. Kati ate we nabira necho. Niyo bina kusobolisa kwatu omuntu no munyweza. Kati ekyo byote bitagisa kwa. Okwata. Basi bisaba. Walone kunene obulalo obubero. Obo muno kubera ko nako. Aha. Ata obugaluze kutta muntu. Kati kuba nga kukwata. Obo bwa bokora. Naye kati kuba nti kuzikizo na lese tagali. Ekyo kyo kyo mukube mungazikira. Ate tichimu. Ichuli jacho. Kukakanya mbera nsasagi. Ekyo kati kuzikizo mu rade kiba kidala. Andi kati olabe ekyo. Omukuba nakola ki? Nakoyesa. Tarumiziddwa. Kyasi engeje kiba mtsponge. Kimuletera okola kye okuteera mulayi. Nkaka sandali techiruma. Kale. Katulabe, nina wanoze na ise nazo, waluguo omugoberezi wa fomu, ya zitu sindikite. Nene ndabanganzi sina nyo chenze taza, ngagwe, ayagala okuziki zo omuntu. Katika andabe, soko ya mre mkulabe. Kati chino chitaba? Chiku ate kuchigona. Chigona. Techiru mnyamu. So mara zambaramu nenga kakasanti. Nyembi raba kulabe. Toza ambala ngamu? Nangu imbalde mbiyego. Mbiyego mbabuyego mshia. Ate katedie wapu na uvisa anga.
ebyapo bibera bya kwata musezi kuyiriba kuyitubira mu kuyira babbi ba muwogo nekati wanini anguyamba katugeze leta ngusire chimwe gugu no mukono ogunyeza otya gunyeza tulabe katuwemba ntadeko bini eh bangu atakukwa awobono ogujayo otya ngode gusobola ge kale neka te chikuru cha byonda goyina bini kaso omukwata ne ngawansasa ge kabe mukyala boyine nkwata endala ge Jala yomu kwa chwa wani ndo mnyeza, katayina weye nyeza. Kali, tukenda kakasa, ne sibi yangu. Sibi yangu. Sibi yangu, chenyezo kugamba. Iwe vye nja kali. Muba mwe jambia. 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 Mwotide? Shia, chukatu yangu. Teweta gawichi jambi yomulala. Kasindu yagala kari ya weka. Katika nini nge jina kajideka. Kwa senga nade nja gawichi mazimi, nade nja kujani nani? Negua kubiri wangi. Naika na akasente. Hakuwa mchivu kwa hiyo kati ayina kusiga liri nga kwa saganya liri. Kati bineno mba jinabi kwa saganya zika. Mchisira chiri, umwage na newaswa. Okuwa to omusezi. Magandazi. Magandazi. Bia unzi kapitia. Gatuzi newaswa. Tebiali yangu. Kwa omusezi yei. Kwa hiyo za ugo gumo, unalisi guko langa kwa. Defense omulamba. Defense ubira unaye. Baba we mirimo yikola ki? Kati fetu bira wanayo tukuma. Ubwo defense tubukola naye. Mubuzika mubitokere tugenda. Tubira tuita ku mayumba ga bantu. Wo ulide nduru n'ogenda n'okola ki? Naye mu chembe unya ko ba defense kiri kimu. Mugenda ne musaba abantu sente. Bolero naku bukomero kumi ezo kumeja. Nesa wa bibi ngazi kusanga waka munju. Anti kati ulaba. Ezo sente zetuba saba. Ziba zituyamba kwa umu vikendo kwa sewa mchilecho. Mpe utebe ya likamu. Nenga temojibela mu. Eka mtuka isa wabili. Eka. Kwa kati kukumante. Kati kukumante. Eba angalio lirunarunarunna. Temuasa wala kumanya anti kucharu kuliko omusezi. Kucharu. Anti kati ulaba. Haba sezi na wala bila nubudi wala bila sidira. Chutufu. Kati defense. Orukumi ololompa, tojia kumusubira nti saa mwenda kugwechiru. Ya kubanchi aloge, kwa mwenda mwa mazoku lachi. Kwa mwenda mwa mazoku yingira, mazoku. Zige nwela saa mkaga mwa mazoku lachi. Kwa mfaminga nti kachichia, bantu wangabati chii. Bari sefa, unyansu wangamtuga kuzigatia. Gigudi. Kwa uli ya enduru, nwansu kudogendo kulachi. Kukutakiriza. Kati ya bantu voku chalo wabeleba kumu, nti tebagenda kudamu basumbua. Abantu bwo kuchara kati kuchara ewafa abantu bafa bwo babere bagumu ekiba ekyo musezi eyabadde abasumbwa kye kiki bamukwata tumukwasa abamateeka era ali ku polisi wadde nti twandi wadde tubalaga nti ne tubalaga ki ebyagenda eri maaso okubatagira ddala kuundi kuki ekyali ku polisi ne polisi yagana yote kami na bazi gana. Engo mlimu tuwa kukwata, netuwa kukwata bonna, netuwa tuwa ku polisi. Tebalite ene bali, nebaba jayo. Kuwawe imba desi naba kufayo, na sinu na jenu kufuna eno. Gana mure gina afunyo kujokole. Bade ngira nengenda nengula chini nambula kukonfami ngira dalante chi, omusezi jari ku polisi. Je misango jiba haba kukula kwa jimanyi? Misango jiba haba kukula kwa? Kwa kati fetwa wayo guno ogwali mudiru ogwo busezi. Era kati kugunya omuntu. No aha, ogwo kugunya omuntu. No kumala ka ba fed dembe lyabo. Ejje jimu ku misango je twakola kutya. Kitwali je twaka tu reportings Yes. No mwana ono lwakwa kali omwana akyali mutana wapite abulunjo ne. Ya tutwale ya no ko mukono. Naye kuba kati police elinze evidence. Na dali no jiandaga ko kiyakwa atanga okuwa kafubula gira dada nga akulachi. Mbali mchikola. Kwa polisi kwechea, nizo chukula
gana bongera yedi bachi abakuumide mugundi yao kati abantu bakakase abantu ne bakakase amanya tumanyiga jo jo kirabika lyokoze sokuba abantu aha kati beyanjulire abatuze bange bamanya amanya jo kali jo ndi sarako nengo rinzo oyinzo okumpita jogo no utali madali okumpita jo jogo jogo ante dinya uliya na jogo jogo musajja muganda jogo jogo musajja muganda dia kigando bogwa lyetumba elyo kale ku bali mpitanga nadera kusubira bali ntumire lya jogo na ye nzuru kuba sagara ku malayo nti jogo manyi nalinga sagara nyo byakunjoga kati waliwo awo omusomesa yalinga nkuba ennyimbo olwokuba sagara byakunjoga ye ngaakola ki n'antuumira ddala jogo era nga webanze z'omusango waba awo omusango guzibwa yagakola ki oyo jogo naye tulaba ba defense abasinga bamera bakulu mu myaka kijje kitya ndi gwo omusajja atanna kuona myaka ana good defense ekyo kyajja olw'ensonga nti abavubuka kali bakola efujjo ate kati defense yali yali musajja mukadde ate abavubuka abakuze kuziga bayonji nga tebajja sobola kuwa defense nga tasobola bakuwasaganya kati nze okuba nti saagala nnyo bintu byaki oba kali ngambe nti njagala nnyo ebintu ebyokuyamba abantu ne bannonda ku lw'ekyo kulwa bulungi lwa kyamaani yali naye mukadde namulabaati kati kyamaani yali mukwano gwa muzeeyi wange kati ate yasomesako ne kusoma gye naali ensomesa kati olw'enkuba nti yali amumanyiga saagala nnyo byagundi ebyo byafujjo ate amaanyi ganga ayina kuba kukola ki kukwata bano baleeta bavuvugazi ebyo nyambako nnyo mu kutereeza embeera n'agunkwanga ate nali ebyokusoma yali nabivaako dda n'ankwanga omubeera edifensi we era kyemmanyi teyabanyumizaako kyanneesiga akwesiga kyekituufu akwesiga kuba awabeerawo efujjo lyonna lyonna aneekakasa nti mba nsobola okutereezaawo kati ekyo kya difensa ekyobuto ebyo teyabitunuulira kale yasobola omwami ono yejjo eriggwayo nti jogo atunnyonnyodde kwekyava bamutuume jogo baamujooganga nnyo kale tukwaniriza tugenda bba tukola naye waneeno ku lifestyle abeerewo atukuume teri kino nakimu kiyina tukoonako na bulabe bwonna buyinza tutuukako kasita butuukawo ndowooza omusaala teri tewali bulabe busoba batuukako nga bwendi obulamu bwaffe tubutadde emikono gyo neesige amaaso gaffe tugaagala amannyo na buli kimu kyonna kale ye mwami jogo agenda obbanga ye bodyguard waffe okuva n'olunaku olwaleero.